nkwaniriza nate okubanga olinaffe ku program Perception olinange Grand Abbot da West Zulu eyo yonna gy'osinzidde okubanga otukwasaganya olunaku bwe ruti olwokuna wankubadde nga tutandise mu kikeerezi naye tujja kuba nga tugenda mu maaso ne programu eno tubeere nga tulaba wa bwe twakoma emabega bwe tubadde nga tujja tusoma nkwaniriza nate okubanga kuli ku programu eno mpola mpola tujja genderaawo ku mbeera bwekyo olaba ngizeemu omanya bombo terinakola bulungi mulimu ekifuba ne kasenyiga naye tujja kuba oke nga tugenda mu maaso tubadde nga tulina ekitabo kye tusoma era nga tugenda kuba tukisoma kubanga twatandikako introduction tetunayingira munda naye bwe tuba nga tuyingira munda tulina ensonga enkulu zituba tulina okuba nga tukola ki nga twogerako era ekyatuleetera okutuuka ku nsonga ezo tukimanyi nti Africa n'abantu ba Africa ate ntegeeza abantu ab'Africa ntegeeza abantu abaddugavu abalina melanin be bakyasinze okuwandiikibwako ku nsi be bakyasinze okuwandiikibwako ku nsi kuba waliwo ekitabo ekigamba a Dutch mile is 4 times the length of an English mile mile emu ey'Abadutch eba erimu mile 4 ez'Abangereza nti kati Abadutch balina ebifo bye bawandiikako ebikwata ku Africa n'ebikwata ki Omudutch wagamba nti ekibuga kyali kyenkana kilomita oba mile emu eky'Africa for example ng'ekibuga ekya Congo the Great Mighty City of Congo ekyazimbibwa mwaka gwa 1447 nekikubibwa mwaka gwa 1512 Ababerijjamu bakikuba nekisinkinga paka mu ttaka bakisuulako obuzito bw'amaanyi zikanon ne artillery nga bakyayina kye tuyita village excitement amaalo g'emizinga ne bakikuba okirevolinga zezimu ku consequences ezaleetera banzinga okuvaayo to fight these people bawandiikanga ne bawandiika capital ey'Amatamba ne bagamba nti yali yenkana mayiro nga 2 kati Omudutch wawandiika mayiro 2 bagamba mayiro emu ey'Omudutch ebaamu mayiro 4 ez'Omungereza kati tulina okumanya nti Abadutch n'Abaportuguese we bawandiika mayiro eyaabo tumanye baali bongeza we bagamba nti 40 bweti oba olugo bweruti lwali lwenkana bweruti ne bweruti tumanya wo distance ki eyogerwako Abadutch we babagambye miles 3 kati awo 3 tuzikubyamu emirundi 4 ne tumanya ziba 12 mu miles zetumanyi ffe mbala so ekyo nakyo kiyige be bantu abakyasinze owandiikirwako ffe abantu balangi people of color ffe tukyasinze owandiikibwako naye kyewunyisibwako ffe abakyasinze okubanga tutegeerwako katini naffe okwemanya and the least in fact understood we are under the standard level of being overstood of all people in the world kubanga condition yeno yatandika mu myaka ekyasa ekye-15 n'ekye-16 15th and the 16th century. When I speak about 15th century mbanjogera ku myaka ja 1400s 17th century tuba myaka ja 1600 bwana Kimuli yabannyonnyolaka ekintu ekyo ngeri gye tukibalamu era ebyafaayo byaffe babiwandiika batandika ku slave trade ne colonialism system abasinga we batandikira awo twalaba mu kitabo kino lwaki tusoma ekitabo General History of Africa mu UNESCO book 2 oba volume 2 kati tuli ku kitundu kya 3 nti wewekenneenya bakyeruppe nagamba era Tajedi Henry Clark great master teacher atusomesa n'atugamba when the Europeans, when the white man colonized the world, he also colonized the information about the world. Cherupe we yafuga ensi
ng'agiwambye mu buwambe obutali bw'abantu kweyagalira wabula olwa barbarian invaders savagery mentality ye. Kye yakola ne bwino akwata ku nsi ne ku bantu abo yenna n'amufuga. Ate n'atamuteera n'abantu be bonna, n'amuteera famire ziri ezifuga. So, in order ku kintu kino to do this, okubanga ebyafaayo bya Africa babadde babikusomeseza kuva mu myaka kumpi egya 1400 1400s. Awo ate nawe era tomanyiiwo bulungi. Tomanyiiwo kubanga tonasoma they came before Columbus. Tonamanya. Tonasoma the Epic of Zimbabwe by Inzaki Emana. Tonasoma butabo obwo. So, kati wewekenenya nti mukole ekintu kino, they had to forget. Bavayo ne befulanga abeerabidde ne pretending they pretend to forget. We baba bakolera ebitabo ku curriculum nagamba natuka ku National Curriculum Development Center NCDC. We bakukolera ebitabo by'olina osoma. We just need to ban it. I'm not an arsonist. I'm meaning ban. Okubiwera BAN. Because there's nothing they publish of interest. So, what did they do? All they had previously, no, byonna bye baali bategedde bikwata ku Africa. Ne beefuula nti babyerabidde nti tebiriiyo. Kyova olaba nagamba wotuula mu psychological gas chambers, so-called classrooms ezo ze musasulira fees ennyingi eza education system eri wansi wa ministry etambuzibwa first lady, Ministry of Miseducation. Kasita otuula mu classroom ng'ebigezo by'ogenda okukola biva mu UNEB, Uganda National Examination Board, nga bigenda kuteebwa Ministry of Miseducation. Just know, ebyafaayo byonna bye bakusomesa byebyo ebiraga nti abasajja bano bavayo ne beerabira. They pretended to forget anything about Africa prior colonialism. So, they were not meaning, or they were not, in this way, beefulanga abagamba, wotunula ebyo bye bakusomesaako okisitolewo, balinga abakugamba they were meeting the Africans for the first time. Olaba how terrible ekintu kino wekiri. Mu biwandiiko byabwe bakulaganga baali bakasinkana abafirika omulundi ogusooka, kuba be bakuwandiikira ne baweereza mu Africa bitandika ne slave trade, of which it wasn't trade. There was nothing like trade. Africa baali bagifudde hunting ground for Africans and taken to be enslaved. They were not getting slaves in Africa. Pick me very well now. Okay, shampoo your head. Anyway, remove the shame. You can leave some pupu. Kubato naterera bulungi. That's the chichigambo shampoo, which tegeza. Remove the shame and then leave some pupu somehow. Kubato tetuna malayo chitabo. Ochali na some simple pupu in the mind. But now, let's grab it. Katuchitegere munkole eno. Eyandibadde eyamangu. Wano, we didn't have slaves. Bonaba aliba Africans. So, abantu, the barbarians, the savages, bajja, ne bakwata African people, ne bakwata abantu abadugavu, ne babatwala out of Africa and enslaved them, ne babafuula abaddu. Tebajja, ne basanga nti Africa yalina abantu abo baddu, tuzze tubaguze. There was nothing like that. Olina okusoma kye bayita the African Holocaust oba the Black Holocaust. Ojekenenye ojawule ku kitabo ekya Neil Finkelstein ekya Holocaust Industry tutegere etekerya Victor's Justice. So bano beefula nti for the first time lwe basinkana Abafirika ne bakulaga Portuguese on the East African coast, West African coast, slave trade, ne bakuletera ba John Speak nga kubolabanga abazungu abasooka wano. So they pretend until they were meeting them in the first time. Choka, there had been another meeting, Jeberabira, to tell you, during the times of the Greeks. The homosexual Greeks and the homosexual pedophile Resibian Romans had met the Africans way years back, BC. Emabega. Now we baba bakuwandikira bakutandikide nga batandise in the 15th
16th 17th century ebyo byase bye bisatu, there is a problem. What about the laws as a church eziwandikibwa Augustus, St. Augustine okuvawa mu Africa mu Tunisia? What about Septimius Severus, greatest emperor wa Rome omudugavu? What about mutabani we Karakara? What about Hannibal Barca, Punic Wars ne walala? Why? Kubanga at that time Abafrika ne Europeans, they complemented each other. There was great trade. What about the Silk Road? What about the Erado Wall? Eyatwala to inspire construction of Great China Wall. Kubanga, the people, now pick me, abantu ne culture mukati ebimanyikidwanga Africa. The people, abantu nennono mu biseera bino ba ensangi zino bye tuyitanga ebintu bya Africa oba Abafrika abaliwo bakulu nnyo era bakadde okusinga ekigambo Africa. When you tell me ogenda kunsomesa ng'ova mu bitabo by'omuzungu ekigambo African history nga abantu boyise ba Africa basinga ekigambo Africa, kitegeeza ogenda kunsomesa okuva ekigambo Africa we kyatandikira. Togenda kunsomesa Kemet, togenda kungamba Bilal al-Sudan, togenda kungamba Ali Kiblan, togenda kungamba Tameri, one time nga bagita Ethiopia. Ancient names. That's the problem. Okusinzira ku alikodi ze tusinga okumanya empya n'enkadde, abantu abayitibwa Abafirika oba abaddugavu be bantu abasinga ku feesi y'ensi. Kati now abantu abayitibwa Africans not only influenced the Greeks and Romans anyway, oba ba Persians, oba ba Hittites, oba ba Hyksos kings, they also influenced the early world before there was a place called Europe. Wait a minute. Oyagala kunsomesa European history, you begin with the Greeks. N'ekitabo kyabwe kisinga obukulu, the Iliad and Odyssey. Ebyafaayo byabwe bitandika 714. Then ate ba Greeks ongambe they came ne basobe na mu Africa. Then wotandika okumpandikira African history n'otandika mwaka gwa 1600. What about the time gwe webalirako when the Greeks came in Africa? What happened? Bali basangayo miti joka, nsolo zoka, and that's the problem. Kubanga the first Europeans we basoka okusinkana abaddugavu ku crossroads ezabyafaayo. They were meeting Africans, they were not meeting slaves. Basinkana abaddugavu. Era they were there before Europe was born. Mukaseera ako abantu baffe bali baddugavu. A few people now began to come mu Mediterranean islands. The Greeks came in, the Romans ne bajja in part of North Africa. In fact, ekigambo Africa bakijja nagamba ku battle eyazama Scipios Africanus najja, then they name whatsoever they take ne bakituuma erinnya lyabwe. Era Afri began to be erinnya erya north part eya Al-Kiblan oba Bilal al-Sudan oba Tameri oba Ethiopia, ancient names. Era ebitundu Roma bye yawamba the northern colonies eza Rome mu North Africa gye bayitanga Rome propria, ebyo ebitundu bye batuumako ekigambo ekya Afri ne bagamba because of the dark skinned people wansi abali eyo. Era ne bagamba mu bitabo bya Homer the land of the people with burnt faces, ettaka ly'abantu abalina face enzirugavu oba ezookeddwa. When you burn something, they turn into black. So they knew which kind of people were they meeting. The civilization. Ekisinga okwewunyisa, whenever they teach this about you, nga bakusomesa history wo, they don't tell you ebyafaayo byammwe tubirina mu museum bijjudde. They will not show you nti byonna bye batambulirako bibyo tuzze nga tubiraba ebisingira ddala obungi. We've seen all of these images for a period of time. Many of them
For example, as we move on, as we go, before we go into the book, as I explained, my producer will be dropping some images that are very ancient before the word Europe. Ebivumbuddwa ebisinga Europe etandika 714 BC. Naye ebikolerwa ebyemabega the Africans knew long time ago. Now the problem is one. Nti delay is not a help. Temulwao to capture your story, okay? Olugero lwaffe katulu capturing tuemanye. Delay is not a help, my brothers and sisters. Why? Because semitale oba limbo zijjudde abantu abalowooza nti tujja kukikola enkya. Abali bagamba enkya tujja kubisoma tubitegere ebyekifirika. Enkya ngenda kufuuka be bajjudde mu cemetery mu limbo. So don't. Kubanga it is very sickening that some people die. Let me use cheap English. Die. In Africa we don't die, we pass on. Abantu abamu bafa bagenda okwetegereza nga ekintu kyokka kye balese ku nsiraama ze ntaana zaabwe amayinja gagasiuliddwa ku ntaana wansi gye bagalamidde nga tebalina kye baleseewo kigamba nti ensi yaffe tugikoledde kino. So impact gy'okola ku nsi eno kyekirina okuba ekintu worth to improve lives. The impact you make on earth should be something worth to improve lives. So, what did the forefathers bibaleka? You may drop those images one by one as I go by, as I explain. My producer will be dropping some of the images, and then we shall have a look at them. Abapya ababeerako ku TV ababadde nga basoma naffe mubimanyi. So, kyetusaba now, for example, nga kyolaba ekyo. Ekyo nga kyolaba. These are the Africans. Goveyo ngambe nti ba missionaries omulimu gwe bakola, they constructed hospitals, ne bazimba Mengo, ne bazimba eddwaliro ebyo biri mu Pa-Anka. That's the oldest hospital ye bayita Pa-Anka. Liri mu myaka nga kasanvu. Wane wali akagambo TV Africa wulabo omuntu wanabira. Those are on the walls. Biri ku walls eza pyramids. Now that is ziri ku walls eddwaliro ye bayita Pa-Anka. Wa mu kifo bakiyita Komombo. Wane wali akagambo laba sinka oli wanabira engalo. Awo wakati wo olabe ebintu ebikola operation. Tweezers omanyi otandika osoma Egyptology. Bagamba temusoma ebyo bya sitaani. No. Magezi ga Africa ge baba bakujjako so that you may not remain conscious. The white man is the devil. Just to know that. The black man is a god. Okay? So, botunulira wakati yawo zitwizzers iki ebyo nebikozesebwa for operation. N'omukyala eri omuteekawo nti atandika okusporting okusitama ng'ali lubuto walikeka image kolaba ku mukono gwa ddyo so that omwana aveyo by gravity. Omwana amusike gravitational force mujjeyo ake wansi azaale. Eryo ddwaliro lya Imhotep, the father of medicine. Gubabayo ne balayira gye bayita the Asclepius oath. Eyo masekati awo byolaba ebyo byebintu ebikozesebwa ne guno gujwa tebakyusanga mu science okuba nga balongoosa. So, brothers and sisters, don't just be another tombstone, be a monument. Ngeyo Imhotep gye yalekawo. Better yet, just make one yourself. Now we take away yo ezo scripture kwe basomera. The same kati bakulaga instruments wansi nga bwe zaali zifaanana ezo zennyini, that is iron. Ebyo ebyuma ebyo byolaba iron biri byolaba wali eri kati bakulaze ebiri waggulu bye bino wansi. Present day bye bakozesa mu busawo, the scapularies, the tweezers, the scissors, zona, those are the equipments ebyasimibwawo. Those are the equipments ebirala ebyasigala. Look at the kind of science ali awo. Enjola ezo nga bw'oziraba bwe bazinyola. Olaba enjola goveyo gabe enjola zizo ebyo byonna bisimiddwa mu Africa. Science akyasukulumidde ddala okuba ku ntiko ne kati gwe batambulirako. Abasajja bakulaga nti okinyola ng'onyola enjola eri ne waasama ze bayita adjustable. Now this would be nga zikozesebwa mu medicine. Byonna bijjudde museum z'abazungu babijje mu Africa. Yet bitambula ne biddayo mu myaka 8.
emabega naye ne batandika okuwandikira Africa nga batandika ku kigambo Africa kyetwalaba batandika oluusi mu 700 AD n'abawalabu nga bazze. What happened prior before okitegeera. So bwe buzibu bwe tulina in all. Anyway, if you find yourself easily provoked, then just change the channel. Owulira nga kikususeeko kyusa channel gende walala. So bwe buzibu obw'amaanyi. Only in the agony of parting do we look into the depth of love. Organize, don't agonize. Such ebintu ebyakolebwa abantu abaddugavu ebyenjawulo. If you have others, you can add us. If you have more. Yes, tunuulira kati ng'ebyo twabisoma. Densitary abasajja okwasaganya kuba ba dentist amannyo nga gakyamye ogateeka mu layini mu biraba ennaku zino. Era in fact obiraba n'abayimbi abaddugavu mu America, African Americans, nga balaga nti swagger. That is bakina kyetuyita ancestor genetic memory bank ebalaga nti amanyo bagaterezanga mu line kati they made it a design okuba ya bring. Now eyo yemu ku skull ezasimibwa enkulu era okamala mu bitundu era ebisemberedde mu Dendera. Skull eddayo eyasimibwa mu mwaka oba eraga nti yali mu mwaka ng'ogwa 2450 245 BCE nga abasajja bajjanjaba amannyo gaago nga boolaba wa Yezu engeri gye zikiriza bwe zityo ye ya wansi eraga engeri gye baali bagisibye present day alignment ey'amannyo nga gabongose. The blacks would do that. Naye ebyo byonna tebavaayo ne babikusomesa. So ebiseera ebisinga wengambire ngombo, it is usually unbearable, it is usually unbearably painful to read a book by an author who knows well less than you do, unless the book is a novel. Kiruma nnyo. Era obulumi tebwebeereka kuvaayo n'osoma ekitabo nga kyawandiikibwa akiwandiika nga talina kyamanyi nnyo okusinga ku ggwe okujjako ng'osoma novel ebijweteke. Olaba script eyo, now that is ebyo babiteekanga ku paper, papyrus olupapula. Ebyo bye biraga engeri naawe abaali bakakensa mu kye tuyita osteoporogy, mu nkwasaganya y'okusiba amagumba n'omuntu nga bamutayiridde wawe basala wawe bakola ki omenyese mu kifuba. Lwaki bakulaga nnyo areas ezo ekifuba waggulu on top, you see the chest part of it, kubanga bakolanga emirimu to construct, kusitula, to move objects. Ezo pyramid zolaba, walls zolaba, rock is a church eziri human mu rocks ez'omulalibera, kasozi eza gondo zolaba, zitwimbukutu ezo zolaba, ebintu byosanga mu Great Zimbabwe, ebintu byosanga mu Kilwa, zibigo bya mugenyi zolaba. They needed amaanyi. So singa oba ofunyemu pain mu kifuba, that's how amagumba baga kwasaganyanga. Then in ekiwato in the middle, it's all about the west. Ositula otyo omugongo gukutuuse kutya kuba kwesika wamu kubuuka kulafubana, even in a ways ez'okucircumcisinga. Then wansi ne bakulaga engeri engalo gye bazitwitingamu. Omukono otunula ku nsonda ya TV yo, ku mukono gwo ogwa kono olabira ddala nga baba bakuwadde arm slip eno gye tuteekamu omukono ne tutuuzaamu. Kiwandiiko kiikyo kigendera ddala mu myaka 10. Mu myaka 10 there was nothing called Europe. Okay? Nothing called Europe. But now we have all of these. Naye tebagenda bireeta mu kibiina kyammwe, bagenda bakubirayo John Speak mu bukatuuni ne kabaka wamwe nga bamukubye bubi, very shabby, so that you may hate who you are. The Africans had this great art, because great art is an escape from the agony of why. Okay? So if you have another one, you can also give us, but anyway. So that is what we had. That is what Africa was capable of doing. Ebintu bye balina ebyenjawulo. Era UNESCO negamba manyi, we shall decide okugezaako okuteekawo engeri gye tufulumya ekitabo kino ekikwatagana ku bantu baki abayitibwa abaddugavu. Waliwo ekitabo kye bayita Black Man of the Nile. Tujja soma volume nyingi. Kirimu kyeta Mother of Western Civilization Africa.
then tujja kugenda ne mu African origin of major western regions completely bivaayo ne binyonyola ku nsonga eyo. Era UNESCO yatula ne gambo manyi ekyetaaga tulina okutuula ne tubeera nga twekenneenya embeera erina okuwandiikibwa ku basajja bano abaddugavu wadde tujja bisigaze nti tubiteeke mu sirabasi zaabwe, but we shall know about them. Era waliwo olukiiko olwayitibwanga United West Africa at the bar of the family of nations. Abasajja scholar nga David oba Dr. Joseph B. Dukwaya yavaayo nayogera ebigambo ebyavaayo nebinfluencinga nebinyiza abantu abamu, but he was speaking about ensonga ezandibadde ezikwata kuki ku basajja Abafirika. So preparation eya General History of Africa publishing UNESCO yatula mu 1979 neteesa booklet mu booklet gye bayita Preparation for a General History of Africa eya publishing bwoba akatabako ka booklet akafulumizibwa ekibiina kya United Nations ekikwasaganya ku byensoma ebya science n'ebyennono mu 1979 kyavaayo ne kiwandiika description ku pamphlet eno egamba bweti. In 1964 mu 1964 the General Conference of UNESCO, as part of organization's effort to further the mutual understanding of peoples and nations, authorized the Director General to take the necessary measures for the preparation and publication of a General History of Africa. On page 15. Nti mu 1964 General Conference ya UNESCO ng'ekibiina kya UN mukaweefube ow'okutegeera nga tujjeemu kwekubira mutual understanding y'abantu n'amawanga. Director General tumuwadde olukusa mu 1964. Why do they have to wait up to 1964 ng'omaze n'okufuna dependence, not independence at all, dependence. Buli kimu mulina kusooka to go and be babasibe pamper from the European establishment. So omanyi ne batusomesa you are independent, to celebrating trouble. Nagamba buli wabayo independence nga president ajja akaba n'amaziga je nga yesibye nandagala abagabe banayi nemereddwa sina we mbatusiza kukomyawo civilization ya waggulu. I've been also somebody messed up ku streets mu Michigan mu Detroit abana bakitanga. I've been MFX. I don't need to tell you what that means anyway. So the progress and evolution of man in Africa mu kitabo kya Dr. L.S.B. Leakey avayo nayogera ku nsonga ezo zonna. But mu introduction y'ekyo ekitabo kye tulimu tujja kuba nga tugendayo tubeere nga twekeneenya ddala exactly what was it all about, where we stopped on that book we tujja otandikira nga bwe twekeneenya tulabe ku bintu ebimu. So what was the point? Lwaki now mu UNESCO ebyo byonna okukomyawo tubeere nga tubitegeera. They had to do something. Ekitabo kifulume, but now the book had to be hidden away from you. Nga bwe twalabye amakubo, bwe twalaba amakubo agamu okubanga tebagakkiriza oba agamu nga bagateekamu kye tuyita supposition, suppose nga bayita wano. Twalabye paka amakubo kuva mu Congo, Niger, Senegal River ne Indian Ocean, Red Sea ne Atlantic Coast. Ate nga mpisawo obubaka buno olunaku olwokusatu temujjanga kundaba ku TV Africa. Ku lunaku olwokusatu every Wednesday muyinza obutaddamu kundaba ku TV Africa. I'll be mostly nja kubanga awe. So kabukajjanga gattawo essaawa zaffe zobbiri ndowooza okutandika ne wiiki ejja nja kubanga siriiwo. Era olwo lubale olwo tetubaawo tujja nkuteerawo kye tunaaba tutaddewo nga kyaffe oluusi oba kikwatagana programu eno naye sijja nkubaamu live. So namwe abanoonya ku Lwomukaaga ne Sunday temujjanga kunfuna. Saturday and Sunday don't make any program, tojja kunfuna wano. You can't get me n'oba oyina ki tojja kubanga onfuna Saturday ne Sunday, ekyo kimanye. So bwe tuddayo ku kitabo ne batugamba nti enguudo ezo
ziri Leslie roots are still a little explored. Ne bagamba ziri guessed oba bazipresuminga than actually known. Unreach the book, let's go there. To the book twekenenye. Ne batugamba twetaga asthmatic, or it can be a systematic archaeological study ku nguudo zino eberenga etusomesa tudiringe bwe tuba tudiringa n'ebyafaayo by'abantu abaddugavu. Take us to the book where we stopped on that statement of the asthmatic. Yeah, a systematic archaeological study erina okuba nga yeetaagisibwa ku nguudo zino etusomese great deal about the history ey'ebintu eby'Abafirika. UNESCO ewandika negamba nti amazima awo wokka bwe tujja okuba nga tuvaayo tuvumbule tukole okunoonyereza busukka buziba ku nguudo ezo ne roots ezo full investigated, tusobole okuba nga tuteeka mu nkola okusoma okugenda okuleeta ebibala mu kutegeera beautiful study ey'engendo n'ensenguka n'entabaalo z'okuva mu kifo kino n'okugenda eri masekati g'omwaka ogwakanaana BC, before the common era 80,000 BC ne 25,000 BCE. Emyaka gye boogerako there was nothing like Europe. 80,000 BC to 2,500 BC. Tulina okubyekenneenya kye bagambye bituwe ne bagamba nti ebyo ebyagoberera ku kaseera akasembayo ak'enkyukakyuka ey'amaanyi ey'embeera y'obudde, era nga kino kirabika kyekyakyusa engabana y'abantu abo ab'enjawulo mu bitundu ebya Afrika. Lwaki bano bali side wano, ab'ennyindo empanvu bali wano, abakalabweti bali wano, abali wano we bati, lwaki bano badda wano? Tulina kuddayo myaka 8 BCE gy'emyaka egigendera ddala mu myaka 1,019. Emyaka 1,019 tulina okuddayo mabega tubyekenneenye. Awo ebiseera you can't find anything in Europe okujjako skeletoni z'abaddugavu abaasookayo abayitibwa ba Gramold mu Bungereza mu England, abavaayo ne bayitibwa ba Basic mu Spain olw'okuvaayo okwota omusana, abavaayo ne bayitibwa ba Fremonians mu bitundu ebya Ireland. Black people ne bazimba Stonehenge. These are black people in there. Ne bagamba as yet era nga bwe tuyina ebyo ku bitini kw'obwo obubonero bw'okutaka ku nsonga ezimu ku makubo gano, nti era kyetaagisiza ddala okuba nga wabeewo okwekenenya kuba waliwo amakubo amalala agatamanyikiddwa eriffe, some completely unknown to us. Roots ezo ezimu nga tebazimanyi. Ne bagamba bring in the middle, scroll to the next paragraph. Ne bagamba study, hold it there. Okwekenenya okw'ebifaananyi ebikozesebwa mutasubwa n'engerera mu bwengula ze bayita satellite, mutasubwa n'engerera mu bwengula. Ebifaananyi ebyo birina okukasuka ekitangaala ekijjuvu naddala ku nsooto ezo ez'enkizo enkadde ez'amakubo agali masekati g'abasajja bano Abafirika, enjogereziganya yaabwe n'amakubo bwe basinkanira ddala ewamu n'amakubo agamu ge tulaba agandibadde amalala mukozesebwe walala. Kino wekigaana lwaki lino lyayitanga mabega wa lusozi, lino ne liyita mu kiko. Tekitegeeza mu biseera by'ebiti mu kiko tewayitikanga walingayo entobazi nga bayita ku nsozi amakubo 2. Kyova olaba obuuza omuntu n'agamba tulina ekkubo erikuyisa eno oba oyite ku lyawali, ne tubanga n'akayimba akagamba oyita awala n'otuukanga mirembe. Twava dda nga tumanyi nti ak'okumpi kanguwa naye olina okuba nga weesibye mmeka wazindaba. So kati satellite photographs zirina okuvayo ne zitulaga satellite images nyingi. Nagamba nti tulina satellite ezitekinga image mu Africa completely.
mu 1900 va ku bino omanyi satellite abazungu bo gye basooka oteeka mu bbanga barasha be bagiteekayo ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'ekkumi oba mukulukusa bitungotungo 1957 1957 24th of October gye bayita Sputnik 1 bwe bagiteekayo naye Abafirika olwedde balinayo Black Knight eriyo myaka 1,000 mu bbanga bwe bakolera kye tuyita space exploration nga bagikola ng'ennaku z'omwezi 12 ogwokuna 1961 gwe bayita Major Yuri Gagarin omurasha mu kyombo kye bayita Vostok 1. The Africans baali bagendayo dda, the Americans ne bajja mu mwezi gwa May nga 4 nabo ne but the Africans already knew kubanga already baali bamanyi inner planets ezisingira ddala munda mu solar system yaffe. So ne bagamba but no systematic, tewaliiwo kwekenneenya kutambula kusosowaza ku bifaananyi kuno kwabadde kukolebwa systematic study ku bifaananyi bino okusinga tekunnakolebwa. Kyovula abajja bavumbula kupya bajja bagira bupya bwe bakola ne babyezibika kubimira kufa kisiiri. Let's go to the next paragraph. Ne bagamba it would enable us kyandi tusobozesa kutusobozesa okubanga bwenyi ku bwenyi, hold it there, to direct baberenga bagamba ekyo bakisongemu era bakiteekemu ekyetaagisa okufuna obukakafu mu bisimiddwa bino n'ebiragibwa eby'ettaka ebikadde ebiri wansi w'ebigere, archaeological verifications mu field, era nga kyetaagisa okukola evaluation embalirira entuufu. Ne bagamba mu birala ebintu ebirala kibeere nga reciprocal influence eri ejjawo kiri ekifuula nnenge nti kali kyezisinga n'enneeyisa esinga mu bifo ebyo. Ekyava muno kyekyaleetera bano okukola kino, bano okumanya nti baalinga mu kifo kino kyekyabaleetera okukola kino, n'ensi kati kwetambulira in antiquity. Ebyaliwo edda lwaki tukola lwe tuti, lwaki okuwandiika kwayizibwa, lwaki kino kyajja bwe kiti, lwaki irrigation yatandikibwa. Nakusomesezza nakusomesa emabegaawo irrigation schemes ezisingira ddala obukulu okukamala mu nsi mu bitundu gye zikola ki gye zisangirwa, era abasajja abaakolera ddala embeera ey'amaanyi okubanga balwana n'obutonde. They confronted nature in a good way, not in a bad way. Ngeno mwe gye mumanye akatusala emiti. They confronted nature by using nature. Ku mbeera ey'okubanga bagezi kino ne kijja bano bagamba tujja kikonfrontinga bwe tuti. So ne basalawo ne bagamba tujja kubanga tuzimba irrigation schemes enagamba ennene esinga gye bayita Musawarati, endala gye bayita Munaga, endala eri mu Hodani, endala mu endala eri mu Yusuda, zonna mu Gezira, endala mu Duwanib, endala mu Basa. Tebazitusomesa. Ne bagamba nti ku lwekyo kyekyandibadde ng'ekintu kino kyekiba n'okuba ekintu ekyokuntikko kye tulina okusuubira nti ebintu ebisinga mu research bye birina okukolebwa. Satellite images zitulage amakulu ago nedda n'ekindi zaalingawo eziti byalingawo ebiti wano waalingawo bino ne bwebiti wano waalingawo bino ne bwebiti n'ebirala ebijjudde, ebintu bijjudde mu bibira eyo, ebigwa ebiki ebyenjawulo. Ne bagamba as nga bwe kiyinza okulabibwa mu chaputa oba mu masuula aga omuwandiiko gw'omuvuvumbo gw'ekitabo kino ogwokubiri, volume eyokubiri eya General History of Africa, erimu ensonga ez'okutandikirako okugenda mu biseera ebijja mu research eyeetaagisiza ddala okusinga mu w'okubeera nga bamuddiringanamu
wabula babeere nga bateekawo amazima amalungi, more than a rehearsal of well established facts. Ebiriwo already tumanyi what is in Egypt, tumanyi what is in Ethiopia, kati biri ebirala ebiri mu ttaka lwaki nabyo tebivaayo? Kyetaaga, it's the point of departure. Take off wetusinziriraawo. Next paragraph. Ne bagamba olw'omukisa omubi, unfortunately bring it in the center. There. Ne bagamba olw'omukisa omubi munnange, amazima ag'enkola bwetyo mazibu era ebiseera ebisinga tegalabika okuggyako mu nsonga ezimu mu bitundu ebimu, naddala ebyo ebitini nfaanyaganya, naddala ne sayizi oba n'obwagaaguuvu obwa Semazinga Africa. Tinagamba Semazinga Africa olina okumanya eyenkana etya, obunene bwayo, biki n'ebirala ebyo byonna oba tobimanyi munange, you are doing nothing. Olina okumanya nti Africa yenkanira ddala ekavalinga square miles milioni 12, kyangu nnyo, 12 square miles. Nagamba okuviira ddala ku ntikko okuva eri ku Tunisia okutuuka ku Cape Aqua Haras mu mambuka gye muyita mu south Maserengeta mu Kifulanenge, waliwo approximately oba obwenkanyankanya bwa miles 15,000, ate okuva buvanjuba paka bugwanjuba ze miles 14,600. So etudde ku square miles obukadde 12. Ne bagamba tulina okubyekenenya, ne bagamba ekikko kyokka ekyakiira okuva mu Bahel el Ghazal ku Lwandolandi y'abantu abamu, Bahel al Ghazal mu Maserengeta aga Mediterranean mu mambuka yewali ekifo ekyenjawulo mu byafaayo ebya Africa ebyedda. Nagamba kasita okwata Kemet ne Kush oba Ethiopia, not this present day Egypt tujamanya erinnya lyava mu Egyptus, ba Greeks be balireeta. In the Bible they call it Mizraim. Ancient it was called Kemet. Egyptians kireetebwa abasajja ba Greek, they are the ones who concocted that name. So kasita ojjako ebitundu ebyo n'ebya Great Lakes 1 obanga akutte Isiraamu n'ogijjako Mecca yonna n'ogitwala. Ekitegeera oba oggyeko Mecca n'ogitwala, oba ogenze mu Bakatuliki n'ojjawo Rome n'obeera ng'osobola okukola ki? Ogitwala. So ku mbeera bwe zityo omanyi nabagambako religion has something to do with geographical locations n'enneeyisa y'abantu, engeri gye beeyisa. Kuba nakutegeezaako omwagamba abakazi mu Isiraamu manyi ffe tutuwanya ekitiibwa ekimanyikiddwa nga omukyala, naye bw'oddayo in ancient times okuviira ddala Isiraamu baabakyala tebaabakkirizanga era baabattanga be baalinga tebaagala. They were always killed. They were never liked. Mostly in Saudi Arabia. In Saudi Arabia baalinga battibwa. The infant daughters, in fact, wonoonya mu sura ey'omukaaga aya ey'ekikumi-37, sura ey'omukaaga aya ey'ekikumi-37 ekulaga nti abaana abato abawala, unwanted daughters, were buried live in Mecca ne Saudi Arabia. Era tinabbi yalinga enkola eyo tajagala era yajogerako, but still era nenkugambayo abamu abavayo ne bagamba no, waliwo Obuyisiraamu nga Nabbi Muhammad tanajja. Ne mbagamba please, bwali tebutambulira ku nnono entuufu, kubanga bwe buba bwaliwo mu biseera by'aba Muhammad, before Prophet Muhammad, the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, shahadu balinga tebazitoola ezogerwa mu sura ya 33 mu aya eyana. Shahadu balinga salat 5 tebazikola ezogerwako mu sura ey'okubiri. I think that is Al-Baqarah aya y'ekikumi-ana-mu-nnya. Zaka teyasasulwanga ayogerwako mu sura eya 24 aya ya 56.
swaumu tebagikolange kuyako mu sura ya 2 sura ey'okubiri aya 183 haji gye bakolanga si yene yogerwako mu sura ya yokusatu eya sura al-Imran oba Imran ekwasaganya ku family ya Kristo sura yokusatu ne aya ya 97. So these ones came after the prophet. So you can't come and say it existed nga they were not paying zakah. Ate in fact, matter of the fact, omanyi nagamba bwetuba ku perception, we speak everything. Olwa impact y'abawalabu bano mu North Africa, okay? Because of the impact of the Arabs, the invaders mu North Africa, kyaletera okubanga Africa olulimi lwesinga okwogera Luwarabu. Most spoken language in Africa Luwarabu. Era mu cultural approach mu bintu bye twetaaga abantu bonna balina okukimanya nti the Africa, all Africa is the native homeland ey'abaddugavu, nti abantu ba Asiatic people aba occupying North Africa ne East Africa, even though babaddeyo ebyaka ekiweranga 4 they are not Africans, balinga aba Dutch n'Abangereza aba occupying ebitundu ebyo Maserengeta aga continent. The question waje bava tetwetaaga kukidebatinga because they are invaders. Ate Abafirika mwenna nga muli ku program ene ya perception, naddala Abafirika nga muli basiraamu. Njagala pick this point from me. Asian imperialism. Take my word. Imperial efuga ly'aba Asia lino eryokwegulumiza teryogerwako. It is rarely ever mentioned. Era it was and still is even more devastating. Imperialism y'aba Asians yesinga okuvaayo n'ekyankalanya, devastating the people of Africa than either Europe or America. Point well taken. Ba Asians ba invader beba kyasinze okudevastatinga okukyankalanya n'okwonona n'okubba ebintu bya Africa. Look, mafuta ameka agava mu North Africa ne supplying the rest of the world. Amafuta ago gonna ga abaddugavu. The Arabs are feasting on it. They have, though Arabic was invented by the Africans, but now they find it as a spiritual language. So kyolina okumanya nti devastation yaabwe eri mowa okusinga ne Europe na America kuba bo bali on the continent directly. The Arab white superiority complex is not one with less than that of Europe or America, although their strategy of brotherhood deceives native blacks. Ebalimba nnyo nevaayo. Matter of the fact kyenagamba the blacks bebazimba omuzikiti ogukyasinga okumanyikibwa mu byafaayo kati abakatuliki bagwezza oguyitibwa Muzikwita mu Cordoba. Greatest mosque of Cordoba constructed by the black people nga bafuga Spain ne Portugal from 711 paka mwaka ogwa 1502. Muzikwita Roman Catholic neberange gutwala ku nsonga eyo. But now because, now get what kyembadde njogerako, because nti influence ya Asians on the Africans kireetera okubanga ebigambo ebikyasinza okwogerwa mu nsi yonna olunaku. Ebigambo ebikyasinza okwogerwa mu nsi yonna olunaku ebigambibwa okubanga byogerwa abantu abawera obukadde 9 byebigambo ebiri mu Al-Fatiha. Mubimanye bya Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha, praise be to Allah, katonda wensi, yo wekisa nanyini wolunaku lw'okujajinga yekaya alina okubeera nga asinzibwa era nga wetusaba tuyambe atulage ekkubo ettuufu oyo wennyini abatutaddeko okuganja kwe era atunime kutwala mu kkubo eryabo abalina oba erivaamu obusungu n'eryabo abagenda emabbali. Mugimanyi sura eya Al-Fatiha esooka sura esooka okuva ku aya esooka paka aya ey'omusanvu ebigambo ebisinga okwogera mu nsi yonna on a daily basis. Naye nga nagamba ki
85% ey'abantu be bayita ba Arabs babeera mu North Africa bajja ne babba ttaka. So it makes them to confess words mostly on the continent they invaded. Gye baalumba. Ati abo bamuzamiru banyega ayogera atya bw'atyo. Facts. No. Abaroma bwe bamanya nga bamaze okuba gwe bayita Abdillah eyawaayo ebisumuluzo maama we n'amukolimira okuwaayo ebisumuluzo biwa King Ferdinand of Aragon ne mukyala we Isabella of Castile kye basooka okukola omuzikiti ogwazimbibwa abaddugavu ogwamuzi kuyita kuguteeka mu kyaki ey'Abakatuliki era ne babeera nga basobola okuba akola ki nga bagwezza mu mbeera bwekyo. So it was all about numbers, a struggle for who gets more numbers, who controls the minds of the many. That's how it has been. Era wekibaddenga. So ku nsonga ezandibadde bwe zityo bwe twekenneenya as we go back to the book nga bwe tukiraba, excuse me, nkisonyiwemu nabagambye kamukuwasisikayi kakalumbiremu ne bagamba kino we twekenneenya nti kifo kya njawulo ennyo ekiko kyawo mugga gwa Kiira Omaserengeta n'okugenda Mediterranean n'ebitundu by'omwambuka kifo ky'amaanyi mu byafaayo byaffe tulina okisoma. Ne bagamba nti kitubanja, it owes, kibanja nti walinawo ekintu ekyenjawulo ekina okubaawo ku mazima agenda. Bring that statement on the next page in the middle. Kyekiringa ekifo ekirinamu amazima ekisooka lwaki olw'ekifo kyekiriwo wekiri okusinziira ku semazinga yaffe nga weyimiridde kyetuyise geographical position, kyebayita geographical position. Ne batugamba nti ku mitendera egimu egy'ebintu ebyetoolodde awo mu butonde mu kukwasaganya n'ebisigadde ebya semazinga, kuba bonna asanga amayinja gali agazimbye ku temples ezo ez'enjawulo ate nga omuddungu tegaliiwo, n'ogamba bagajjawa. Kikulaga these people ba communicating kuba gavanga ddala as far as Tanzania wane walala nga galeetebwa rest of the continent. Nekigamba ate ekirala ekisembayo okusukulumiza byonna above all nti bwe bungi obukwasaganyizibwa obukozi oba obwandibadde n'obwenkola ey'enjawulo eya ennaku oba n'embalirira eya Africa okuva ku nsibuko y'abantu ekitusobolesa okuba nga tugoberera ebyafaayo okuva ku nkomekerezo ey'ekiseera ekya Neolithic period kye nagambye bwe kyakomekereza mu myaka ng'egy'enkumi 3 BC paka otuuka mu myaka gyaffe egya 7th century oba egy'olukaaga 7th century in our era. Neolithic period nagamba yaliyo masekati okuva mwaka gwa 8 paka wekomekereza nga mu 13 naye nga tulaba 24 BC yawo. Neolithic period yesembayo ze bayita Stone Age. Africans were using stones. Now from 3000 ebyo byonna ebyuma byolabye ebikola mu medicine, the blacks were using them. Now we batuuka mu kitabo kino tukyali ku introduction yakyo ne batuleetera Egypt geographical position. During that statement tubeere nga tujekennenyaawo mu masekati. Era still on the introduction tulimu the general history of Africa volume 2 oba book 2 UNESCO. Tuli ku introduction. Scroll to the next. Okay. There ne bagamba kati katulabe lwaki bagambye sira tulina lisimba nnyo kubanga twabikolanga ne biva eno ne tugenda eri kyovola baba kuvaayo ne bagamba de bantu bajja mu Uganda ne walala mu 13th century myaka gy'olukumi Bahamites ne bajja mu myaka gye abachwezi ne bajja Chwezi dynasty
neyingirawo baluwo babito mu 1400s 1500s 1400 banairo Hamites banairotics Bahamites migrations ezo nga bwe zijja migration ezo zijja nga boolaba abasomali we batandise okujja wano n'aba Eritrea we wanayitawo emyaka ng'enkumi 4 nga bajjudde wano n'abayindi olina okugamba bajja batya nti walingayo olutalo Boko Haram nga Amerika yeruteekamu sente nga amagye ge Uganda ge gakola security nga we gakoma mu kubagoba mu nsi yaabwe nga bawe safe haven mu Uganda ne babawa obutuuze so that is kyekitulaga kati nabo eno twakomawo bukomye eri gye twakola nga civilizations zaffe kyova olaba byonna ebiriyo eri bifaanana ffe ba Muhammad Salah teri bibafaanana nothing those are invaders ba Abdel Fattah Sisi tebalina bibafaanana naye si waabwe ba Hegazi nothing si waabwe ne bavayo ne beeta the pharaohs pharaoh okuva ddi those are invaders ne bagamba mu kitundu ekigavu ekitakwatagana ku side eno neno that is parallel ekitegasse ku njegoyego oba ku mbalama z'omugga ogwa Red Sea ewamu ne eyitibwa Indian Ocean nti wano ewali ekyandibadde ng'ekikko depressions ezitambula bwenyi ku bwenyi kye tuyise perpendicular tubategeeza 90 degrees okay nga byetunuddemu bwenyi ku bwenyi mu masekati y'ensi ey'amazzi gano kituwa okuba mu kitabo kino kye bali mu kututegeeza UNESCO kibawa omwaganyi okutuuka ku kikko ekyakiira Maserengeta aga ekitundu ekyomunaana ekyo ekitakwasaganya ne kiri kye tusoose olaba ekiri mu mambuka ewamu ne busukka buziba okutuuka ku muyanja ogw'omu masekati Mediterranean era kyekimu ewali obwagaavu obuggule mu bitundu bya bugwanjuba ne bagamba era wabeewo okwebaza ku kikko ku bikko ebitandikira mu bitundu ebya Chad. Bring very well that statement up. I don't want anybody to get confused there. To the valley starting ku kikko ekitandika ku nyanja oba mu bitundu eby'eggwanga erya Chad okuyita mu nsozi eza Tibesti ewamu n'ensozi eza Enedi paka kutuuka ku nkomekerezo ya kosi y'ekitundu kino. Now oyinza okugamba ensozi eza Tibesti zeziriwa olusozi olwa Tibesti ze bayita Tibesti Mountains nsozi zitandikira ku Chad n'okuva ku nyanja ya Chad mu mambuka g'eggwanga erya Chad ne zikoma Maserengeta g'eggwanga erya Libya eggwanga erya Libya era nga olusozi olwa Tibesti entikko yalwo bagita Kuwuni is the highest peak of the mountains of Tibesti. Kuwuni in fact olusozi olwo lwa volcano kuwanda muliro lwenkana lucha Rwanda but tugambe obuwanvu luli mu futi omutwalo gumu mu 1,200 ze futi omutwalo gumu mu 1,200 ze meters 3,473 era lwe lusozi olusinga obuwanvu mu Sahara. Simanyi oba walusoma. It's a volcanic mountain. Ebyo byonna ebitundu bye tuli mu kwogerako. Ne bagamba lastly, let's go to the next page. Mu kusembayo tutuyina okwekenneenya obuwagaguvu obw'ebitundu omugga mwe gwasobolera okuba nga guvaako ennimi endala delta guzimba obuzinga wakati amazzi nga gawaguza eyo gye bayita old age ey'omugga kubanga youth age guba gutwala buli kimu kye guyina water velocity eba eri waggulu amazzi gaba gadduka nga ku speed ya waggulu era gasitula buli kimu kubanga volume eba waggulu gatuuka mu middle age
ne gatandika okukola myandaling nga gasalaasala ne gadojinga ena cataract butandiko zirabira. Then ku old age dwekutulako kose eno nekwata eri neeri nga bw'ofuka omusulo wansi ne gutambula wane wasooka gugenda straight nga mungi nnyo we gutuuka eri ne gutandika okweyabyamu n'osanga ng'ewakati tegugenzeewo eri gutambudde eri. That's called the delta. Nga tukyali bavubuka bato awo naddala batugamba nga abawala abato afuka n'ateekawo n'akannya wansi naye gyakoma okukaddi wa akannya kaba takyasobola fuka n'ateekawo kannya. Kati youth age yene wasinga amaanyi energetic paka eri mu delta gugira ne bagamba n'ebyo ebitundu ebiri mu Libya ebirimu amazizzi mu ddungu ze bayita oasis. Ojjukira the Battle of Tripoli eya 19 of arrangement eza 1917. Then ne batandika to bombard it in 1821 wow mwezi gw'omusanvu. There was even another Battle of Libya eyaliwo mu mwaka gwa 1874 nga bakubirayo biseera bye bazimba amaje aga Navy ba Navy SEALs aba United States of America era babeera bakugamba mu anthem yaabwe our armies from Tripoli up to Mentozuma gajja ne gakubibwa in Tripoli because bagajjamu bayita ba pirates. That's how they formulated amaje ga United States of America ga Navy SEALs. Nagamba konti matter of the fact ne musematala asooka n'owokubiri government ya United States of America yasasula ba mafia okuprotectinga nga amaato gaabwe ku mazzi. That's how the mafioso got rich. Gabere nga tegakubibwa. The mafioso system was protecting their military navy warfare and equipment. So oasis ezezo zoli eza Libya zirwaniddwa nnyo nga buli mwagala camping ewali amazzi mu Libya. So tulina okumanya baani abayetooloola mu oasis ezezo nga tunagenda kweri avionics gye nagambe yali mu bitundu ebya West Africa. Twekenneenya n'ebitundu ebya Suez Isthmus. What is an isthmus, Grandabot? Ke kataka akatini akayita ng'olunyiriri masekati g'amazzi ngeno wali amazzi mangi nena amazzi. So Suez nagambe Suez Canal bana abagisima baguwa sepe, they never did it. Suez Canal already waliwo gye bayita the canal gye bayita Canal of the Pharaohs. Cleopatra yagiyitako ng'agenda okukyalira Julius Caesar omutwalira omwana we gwe bayita Caesarion okuva mu North Africa nga Rome yeetaaga nnyo obuyambi because Africa yalinga food basket okufeedinga Julius Caesar okuvaayo okubanga akubaani eyamuddira mu bigere gwe bayitanga Anthony. Okay, so Suez Canal already yaliwo kyovula baba wa contract okola Panama Canal. Sente zakola mu Suez Canal zekubyamu ne zekubyamu ng'ebalemye kuba eyo bagiyitanga the Canal of the Pharaohs. Yasimibwa Pharaoh gwe bayita Pharaoh Necho owokubiri ewamu ne kabaka Darius owa Persia asooka called Darius the Great. Okay, the canal kati walinga waawo amazzi ago agali narrow, that's called the isthmus. Tikituwa omufunyiro omugazi okutuuka mu bitundu ebya Mediterranean. What were the Africans doing there? Ezo zonna case study tujja tuzekenenya mu kitabo kino nkugambye gakyalimu abaga tetunatuuka munda. Doza kacyawo omusoga, omugisu, omudama, omuganda, omunyankole, omukonjo, omusongola alinze tutuuke akaseera we koogerera the people bwe bati olabe kumanya gootalabangako bye batagamba n'ogamba yina tugenda mu Buganda lwaki gano kubanga ebyafaayo bya Buganda biri prepared by the invader. They have to go kasita basayininga the Buganda agreement era 1900 ne bakyusa ebyafaayo byonna ne kingdom zonna ezaddako Bunyola Nkole ki ebirala byonna ebyali byasookawo byonna ne babitwala nti bya bumenyi bw'amateeka ebyabamwange ebyabaani. So tujja kuba ebyo byonna tubisoma mu maaso eyo tubyekeneenye. There is somebody who knows something about you that you don't know anything about yourself. Wali amanyi ebintu ebikukwatako omuddugavu gwe byotamanyi ebikwata ku gwe.
So you have had a chist obaddeko n'ogule n'enkovu ne curtain of lies amaaso go. There has been silence of you as a lamb led to the slaughterhouse. Obadde otwalibwa kusaddakibwa busaddakisi. Nothing, anything, byomanyi nnyo. Ne bagamba nti thus tugulewo ku lw'ensonga eyo okuva mu bitundu bya buvanjuba ebya Afrika paka mu bugwanjuba mu Maserengeta paka mu Mambuka ebitundu ebiri mu njegwego z'omugga ogwakiira ye zooni oba kye kitundu ekirimu contact oba ensangazigana ezirina omugaso gw'okuntigo privileged contacts ez'okuntikko si mu masekkati ga bitundu bya Afrika ebyetoolodde ebitundu bya kolido zino ezakiira wabula nti wano bikulaga ye wali enkwasaganya ezo ez'omugaso n'ebifo ebyewala distant centers ez'ebyo ebyakolebwa ebyamagezi ebyedda okuva ku ebyo ebisemberedde ebitundu bya Arabia ebiyingidde mu nyanja eya Indian Ocean, the Arabian Peninsula ewamu Indian Ocean n'ebitundu ebya Mediterranean world n'ebyo ebyaba kyeruppe ewamu n'abasukka buva mu njuba buziba. Twogera bitundu ki? We speak about ebitundu ebya Japan nga tulaba ba General Tamoramora nga tulaba ba greatest samurai okuba omusamurai asinga okuba omuddugavu oba okusinga okuba n'ow'amaanyi mu byafaayo ne baba n'olugero olugambo okuba omusamurai omutuufu olina okubaamu omusaayi gw'omuddugavu ayitibwa Miyamoto Musashi from Japan. Tulabe greatest female strategist eyawa omukuba strategist ababalibwa ennyo mu Han Dynasty y'aba China okuba omugezi gwe bayita Zhu Zheriang. Mukazi we ne kati mu China bayina olugero olugamba towasa mukazi wo nga Zhu Zheriang kubanga philosopher mu yamugamba ni naye kikazi ekibi ekiddugavu bw'ona akiwasa kigezi kyenkananga gwe tujja kuwangula olutalo enkya n'akeera n'akiwasa. Era omukazi yamuwa strategy ne bakuba amagye g'abajje n'abo abamanyikiddwa ennyo abaali bava mu Tang Dynasty nga bakulembeddwa omutugumbuzi Kawo black people. Mu biseera ebyo tujja kuba tukola ki? Tubyekenneenya tulabe why does it only happen mu bitundu ebyo. Ne bagamba however ne ku lw'ensonga eyo, bring the next page, next paragraph, you see nga bwe tugenda okuta essimu. However omugaso gw'ebifo bino ebiri geographical nti gwagenda nga gukyuka mu kaseera na buli kaseera. Ne bagamba mu Africa enkomekerezo ya Neolithic age yaliwo ku myaka 13 BC kati gye myaka 15 okuva kati yalimu phase esembayo ey'obunyogovu eyakoma paka 23 BCE mu bitundu ate eby'omu Northern Hemisphere mu kitundu ekyawaggulu ng'ovudde ku musitale ogwa degree 0 nebagye bayita equator. Ne bagamba mu kaseera ako bino byasukulumizibwa okuva ku myaka egy'akasanvu 7th paka mu millennia ey'ebisatu ey'enkumi 3rd millennia nga tetunatuuka mu biseera byaffe. Era ebitundu ebyo ebya buvanjuba ne bugwanjuba eby'ebitundu by'omugga byalinanga embeera z'obudde ennungi eri abantu okubeeramu, climatic conditions favorable to human settlement, ewamu n'okwekennenyeza ddala nga okwatagana n'okusisinkana mu masekkati g'abantu oba ebitundu ebya buvanjuba n'ebya bugwanjuba ku ssemazinga Africa kyali kintu kya mugaso nnyo nga ku ebyo okuteekawo era enkwasaganya eb'omu Mambuka ne Maserengeta. Ekifo ekyo kyali kya mugaso nnyo. Ab'omu Mambuka Bamaserengeta ababuvanjuba n'obugwanjuba ngwe basinkana awo.
Next page. Omukogudako katugenda ku mukogudako. Ne bagamba nga ocekenenyeza mu mbeera eyo. Oluvannyuma ate olw'emyaka 2024 BC kati nagamba obula BC twatandika ekitabo kino ng'olaba minus kitegeeza BC nga tetunayingira mu myaka gino egy'enkumi gy'obala 2019 kati kwate 2019 gigatte ku 2024 otegeera emyaka gye twogerako okuva kati gy'emyaka 1419 nti okukala okw'ebitundu bya Afrika masekati kuliwo masekati kwatandika mu masekati g'emyaka oba gye gyandibadde nga masekati ga ebitundu bino ebiteekonyaganye ebye-13 n'ebye-15 mu mambuka ne kireetera ekikko ekyakiira nga ekkubo ery'oku ntikko erirwo masekati g'empuliziganya mu abo bonna abali ku sseŋŋendo ya Afrika okuba nga bakwasaganya n'abo abali ku lubalama olw'ennyanja ey'omu masekati Mediterranean Sea ekyasinze okukolebwangako obusuubuzi n'okukolebwako entalo mu byafaayo era kati mu kiki ekiyitibwa amaserengeta ga Afrika okudda wansi w'eddungu erya Sahara. Studio line mbadde mbeerabidde mbadde nfuuse dictator ng'abantu abamu mbadde nfuuse dictator mbadde mbeerabidde 075319326 075319326 era nkimekinga kiriya nkiddamu mumwe mbambadde nina nawe appointments ku lunaku olw'omukaaga ne Sunday tojjanga kundaba era ku lwokusatu nalwo lujjanga kuba luzibu okujjako mu ssaawa ez'okumakya ate nga ntegeza alia TV Africa. Halo? Yes, sebo twogedde n'ani ono? Sebo twogera n'ani ono? Ani? Sebo. Ekyamazima kiri nti tuli mu kibiina era nebaza Katonda okuba nga yakutuwanga kirabo. Amen. Mukama Katonda akwongera obuwangaazi. Esebo. Ebyo byonna by'otubuulira tewabaddewo abaddaasimanyi. Esebo. Bw'ozenga otemaatema entambula engeri y'entambula ya Afrika okutuuka kati nekinzijukiza abasajja bano bazze batukweka ebintu bingi. Olaba baba boogera ku bwakabaka bwa Buganda abawandiike batandikira ku Ssekabaka ki. Ekyamazima naye nga tubandera Ssekabaka okuviira ddala ku luse lw'abalasangeye. Okitegeera kubanga ekintu alina n'ebika bye yasangawo eby'Abaganda. Okudda emabega okuva ku luse lwa Pemba Musota otambulidde emabega ku be bayita abalasangi n'Abassekabaka abo bonna tewaliwo aboogerako. Teri aboogerako. So nga bakola kinene nnyo bajja ne batusunirayo katonoto ne batulaga ku bika binansanvu. Naye ng'abagatta ebika binansanvu ebyo balina Ssekabaka ba Buganda abaaliwo emyaka egy'emabega. Mukama wange zibudde amaaso era webalinyo okujjako kyembadde nkusaba badde nkusaba bw'oba ofunye obudde ogezeeko okutulaga ku isitole wa Bunyoro Busoga ojja okukwataganye n'owa Buganda. Tujja musoma mu kitabo kino gyali mu maaso eyo. Bannange nza abo kitegeeza sigenda kusegukira ddala ateekeddwa okumanya obuvuga n'obuddo. Kale Muganda weebale nnyo. Amen. TV Africa, halo? Halo TV Africa? Halo twogedde n'ani ono? Ndikuwulira Esebo. Esebo oli ku TV Africa? Esebo. Oli live sebo? Ndi live.
Essebo li live ku TV Africa tukuwuliriza bonna gy'osinzidde. Kati mbadde nsaba. Essebo. Okusomesa kuno nga kulungi. Kusomesa kulungi kukwata na byafaayo bya Africa ebiwandikiddwa mu bitabo bya Kizungu era okusobola okwetegeera naddala mu byafaayo eby'ebitundu ebyenjawulo okwetoloola Africa. Essebo. Kati mbadde nsaba oba waliwo ky'omuntu asobola kukola n'afuna records zonna nga situtandise nga maze emyezi ebiri gyokka. Kati nkoze ntya? Records osobola ozifuna ku TV Africa oba n'ofuna essimu yange Stella Gigaba naye nja gikuwa ku 0702 ku 02 nsooka nfune gye mpandika munange kubanga nkyagadde nnyo. Essebo. Essebo nja kuba essimu njikutegeeza. 0702 0702 0 3 3 8 00 3. neyanziza mukulu wange. Essebo tujja kuba tukwatagana awo. Amina amina. Amina akumata kumira mpeera. Amina. Essebo tuyanziza. Essebo tuyanziza okubanga otukubiddeko. Agamba abasigadde abakwano bange bonna betusinkana wansi ku Mizupa International. Nsanyuse kubanga muri ku TV. Essebo mukulu Buwembo. Yebaliko muganda wa. Essebo mukulu Buwembo okubiddewa. Kubidde ne wa. Ewamwe mukono. Kakati nsooka kulongera kizibu ekisooka gundi wangi mukulu Buwembo obadde otegeeza ki? Mukulu Buwembo aye kavuddeko. TV Africa halo. Halo. TV Africa halo. Halo. Halo twogedde nani ono? Oyogera ne Peter Kalyesuubula. Essebo Kalyesuubula. Kakati njagala okubuuza nti Abafrika baali bagezi era nga bannaggwana okuva edda n'edda. Kiki ekyabalobera okubeera nti baagaana okusoma ebitabo era abazungu ne bakikola nti bwoba oyagala okweka ekintu kyonna kyonna omwana w'omuddugavu olina kiteeka mu bitabo ate nga sekati basinza amagezi. Essebo ekiri awo. programu eno wakagirabira bbanga lyenkana ki mukulu Kalyesuubula? Programu giguddeko bugwireero n'enjagala nnyo. Kati tulina library esinga obukulu mu nsi bagita Library of Alexandria ye yali esingamu ebitabo tekomangawo ku nsi. Library eyo buli we balumbanga Africa nga basooka kwokya bitabo kati abalwanyi nga bassa wansi ebyokulwanyisa bagende bazikize omuliro ku bitabo. Kati ne beesanga ng'ebitabo bino bibakubizza nnyo kuba buli yajja ng'ayagala nga twala library eyo yalina manuscripts ezigendera ddala mu bitabo 7,200,000. Yasembayo kwonoonebwa Abakatuliki mu mwaka gwa 391 AD be bayita ba Puebloan Army. Ne batta omukyala yali asembayo okukola mu library eyo gwe bayita Hapatia ne bamurepinga Abakatuliki ne bamujjako eddiba lye ne tiles mu library gye bali batadde gye bayitadde Serapeum. Nekitakomaawo library endala eya Sankore yo ebitabo bikyaliwo. Sankore yazimbibwa mwaka gwa 92 AD. Eri Alexandria yazimbibwa mu BC nenoonebwa mu 391. Then eya Sankore yazimbibwa mu 92 AD. First International University up to now manuscript zikyaliwo. Newe olaba abasajja abava mu olutalo lwa Gaddafi abayitibwa Abatuareg we bakomawo ne batandikawo akabonda akayitibwa Ansha al-Sharia ne batandikawo akabonda akayitibwa Al-Qaeda in the Islamic Maghreb ne batandika okuba mozeria muzizo nezazikibwamu bakalifu n'abasajja abaali abayivu abawandika ebitabo mu Mali ebitabo ebiraga nti Oluwarabu lwawandikibwa mu Africa ne luyoka lutwalibwa mu Bawarabu ebiraga nti terwaliwo mu biseera bya Muhammad. Kati we baakomawo with their invaders mentality ne batandika okuba mutimbukutu obadde ng'olaba 2011 2012 2013 Abatuareg ne bakuba buli kimu ne bayingira ne distorted Bamako ne bajjako government ne walala because of historical facts. Kati abaddugavu ebitabo ne batandika okubanga
babikoowa kubanga buli yakwatibwanga ng'amanyi ebitabo bamukapturinga. One of the greatest writers gwe bayita Ahmad Babo we yakwatibwa famire ye yasalibwako basalangako mitwe paka wakkiriza kabaka wa Morocco n'amukwata by force n'atwalibwa mu Spain okutandika okusomesa mu mbeera ezo. So okusoma kuno nikutama abaddugavu ennyo nekibeera nga kati information sigala naye mu mutwe, otherwise bw'ogenda naye ku front line ng'omuwandiise yabakubyanga. Then attacks zino we zaabangawo we balumba, you can't pick everything n'ogenda nabyo. For example, singa wabaawo nuclear catastrophe ne basuula nuclear oba intercontinental ballistic missile mu biseera bino kati ebiriwo ne wasurvivingawo abaana nga 3,000 abato bwe bakula ne batandika okunyumiza abazukulu baabwe. Twayinanga Facebook nga tulina internet yayiibwa omuddugavu Philip Emigwali, twayinanga tutambulira mu bbanga ennyonyi. Ababawo bagamba lwaki tokyasobola bikola nga luli kubanga technology gwe tewamuwandiika musigaza. So that's what we call yandibadde nga discrepancy eyawula from the other time yali eya glory up to this time eya catastrophe. Then nogatako emyaka ebina ejasirevale buli muwandiisi wa bitabo buli mugezi yatwalibwa ne balekawo abali feeble minded. Abaguba eddalu we beebakako babiri bazaala omwana nga simiguwa ddalu. Kati omwana oyo tajja kubuuza maama we ebigo bya mugenyi mwalimawo mutya, wamubuuza gwabuuza muguwa ddalu tabimanyi kubanga baabikola baatwalibwa in slavery. They were taken ne bazimba Europe nga boogiraba, ne bazimba America nga boogiraba, ne bazimba Australia nga boogiraba. Everywhere a black man has been attacked. Nagambye emirundi egyalumbibwa continent eno. TV Africa, hello. Let's see abayina messages zammwe oba zaasobodde otuukayo naye nga ne studio line ekyali open. Thank you Mr. Abbott for the show. That was something to drop in the bag anyway. Anagamba kintu kyeki ebimu ku byetaaga oteeka mu nsawo tubeere nga twekenneenya. Abapya ku programu eno saagala nnyo kubaddiramu nnyo osobola kufuna butambi kuba twasoma dda ate saagala kuddayo. Nagambye Zamba yagamba adingana amawulu mu Luganda atugamba agajjamu omukuto naye bo bagadingana ne bagajjamu kuzimba mbuto. TV Africa. Ese bani ono. Erinnya lyo bakuyitaani ssebo? Esebo muzukulu waani? Esebo musajja w'engeye teesa. Program za radio nazikola dda kuva ku mwaka gwa 2009 ndi ku zi radios nsomeseza areas nene nnyo nyingi kamala era zonna we ziri naye with the time tujja kubanga nazo tuziteekako tubeere nga tukola ki nga tuzisoma tubeere nga twekenneenya mu mbeera eyo. Nagamba buli wofuna time ng'ofunye we basomesa go and learn, genda osome tokyawa kifo lwakuba kisoko otulabe what is there olyokobeere ng'osomayo kyosobodde okubanga oyigayo. Ate sina kyenkukakako, I can't force you to be an African, nothing. Sisobola kukaka gwe oli ekyo tosobola kubeera ng'okola ki okyejjako gwe oli ekyo. So osobola okweyita byonna ebirala neweyita Omungereza neweyita Omujamani mbalaba nnyo mu mipiira nga gituuse. Nze ndi mu Germany mukwano gwange Kibuka Lincoln yeyita wa Germany. Nze ndi mu Germany na mu buli kimu naye Kibuka Lincoln oli mu na Uganda ate ng'oli mu Afrika. Anyway tujja kubandoza tunzikiraawo tujja kwasaganya olunaku olw'enkya eyo yonna gy'osobodde okubanga otusanga olabira telefayini eno. Kale obadde ogaliddwa gwasembyeyo last Zulu esebo jebaleko muganda wange esebo obulamu mulungi ani ono buwembo kasule emukono ebuwembo yewavuddeko sobola kusoka kulobere TV yaffe eno yayingiramu ekintu bw'oba oyogera kati ebigambo tetukyabiwulira tugimalayo volumu naye tekyawulikika oli ab'emukono complain ye ab'emukono mpulira bagiina naye abalala tebagiina. Nsaba ogambe ba technician batutereereze mu reception eriku okujjako ebigambo bye tubisoma birungi. Ekitegeeza tulinamu signal distortion. Bwino oyo tusobola mufuna wa naffe ne tumusoma ng'ebigambo birungi.
bulungi muganda wange. Ebitabo mbawanga reference kwe musobola obisoma, osobola okuodalinga kati ng'oyita ku Amazon. Lwakuba nagamba Amazon engeri omusajja Jeff Bezos gye yeegagawazizaamu. Osaba ekitabo katugambe Destruction of Black Civilization ne bakuwanga cover yeyo naye nga muna information si yeyo. Kati ate tolina wobalopa kuba bo bali mu America ate gwe wawaayo da sente zo ne bazisala ku Mastercard oba ku Maestro card oba ku Visa card. So olina kuyita eno rightful channels mwosobola okufuna ebitabo mo eyitibwa Institute of Black Studies okuva eri Maulana Kalenga n'abalala tuba tusobola okukwasaganya ne communication wano ku TV Africa. You order the right books n'ozifuna naye soft copy books nzirina, hard copy sikyazigaba mu dduuka n'ebitabo byange ne soft copy osobola okujja ne flash nekutera n'ogenda n'osoma. Nombuulira ebintu bingi ate waliwo n'ebirala bye navumbudde nja kujja twogere babiri. Nkulinze muganda wange. Kale beera bulungi tweyanziza byonna. Kale taata kasiteeta ba Saturday na Sunday na Lwakusatu sibaawo mba nange ngenze kusoma era mba ngenze kusoma n'ebensoma nabo n'ebirala bye twekenenye ewalala. Abalala ndabyeko abansinikidde message bakwano baffe bitubeera nabo ku Mizipa International funa obudde oyiteyo wansi awo ku Salama Road ku ludda Munyonyo tojja kusigala kyekimu era ojja kubaako kyoyiga era obeere part ku backbone egenda okuzimba the economic standard ne moral standard ez'abantu abaddugavu kuba we tubayite mu Pan-Africanism eyandibaddenga kasi temujja. So for the greatest good of Africa, Africa y'Abafirika tujja kukomawo olunaku olw'enkya. Ashe.